so Emmanuel mugamba chi mwina bali ku lifestyle mwe bali nyo kwanga mutugoberera mbala msizanze waso Emmanuel njagala okutandikira ku nsonga ya basibe mwe bajukira abantu loka last week abantu loka abasibe 2019 e kuseza kugamba eyo abasibe bano interesting part of it batoloka ne mundu za fe mundu 14 ezaita okusatira mu bitundu bye Moroto ne Karamoje eyo bana basibe batoloka mukomere mentidwa nga Moroto Central Prison okubale batoloka government ne tongole byako ne byatandikira wa muyigo gwo kubayiga buli omu wali ba mwenje ubi nyo na ye bana baje bazenga balalika okuli omwogezi wa mentidwa mu chara brigadier brigadier Flavia ye kwaso azenga alalika nga gamanti bano batuluka ne okutuluka kwa obuzi bwa sanze aba majo banonya kukubira ati they are ammunition they have ammunitions by the moon kati nabo benganga babengendeza kubanga bantu sa dogra ku musirikale yogwanga mulambirira agapo dogaliti esawa zino abalwanyizi be dembe bavudeyo ne bavumirira ekikolobero kya abasirikale oba kya abajasi okutta abasibe bano okusinza kugava side zero mulo tukagamba ndi abasibe 20 bebaka kuatibwa kwa 2019 abantu muka naye kwa 20 musambu kubo bafu bakuwa 13 bebakyaliwa bebaliwa balamu ensonga eva kuki abalwanyizi bagamba nti eddembe ly'omusibe lyatulugunyiddwa lyatyoboddwa babadde tebali supposed kukuba masasi naye okusinza ku mwogezi wa makomera Frank Baine agamba nti omusirikale wabasazze okugoba musibe abali okukola kino kisoboka kwa playing force okulabika nti amufuna yewozaako nga bagamba nti tebalina kyakola kubanga abantu banoonya baine mundu era okulalika kono ne maje bakulalika ddadi bemunoonya baine mundu of course munabaje nomunoonya nti anoonya wa mundu ekiddako kuba kuwa kisiganya byasi oba okitegeera bo babiwakanyiza ebigambo by'abalamizi b'eddembe nga bagamba nti abalamizi b'eddembe beesonga bagirabirawo ku ngulu naye abantu bogerako gavumenti benoonya baina ne mundu kati omuntu w'emundu omunoonya otya ngaoli mukusaaga bagamba nti baludde kutta muntu yenna naye era tebabasinga bagenderedde babatidde mu crossfire mukubera nga balonaga nabo okuleka tebaba savinga oba okitegeera so bibibili abakakwatibwa bali 20 omusanvu bo bafiridde mu field nga bageza kuba nga ba resisting arrest kitegeeza ki ba resisting arrest nga badiza abajasi ebyasi ekyo kimu ba resisting arrest nga bakoze service of course omusirikale na kasomutunuza mu HC ekiddako kuwa kwambaza oba okitegeera nakutereza mu line so bano batidwa era aba human rights abalwanira eddembe ly'abantu balabika nti bakivumirira ngaoyo ekikolebwa aba UPDF n'abapolisi n'abali mukunoonya omuyigo gw'abasibe nti kibi nnyo kye bakola so nga ate baba bakomera bagamba nti bw'oba onoonya omuntu yatolose oba olina okuba nga waapulayinga some forces ensamusamu kalina bakaba waapulayinga some forces era bagamba nti mu mbeera y'okuba nga balwalaga na crossfire eno amasasi gaze just as a by the way okukitegeera naye nga si yabadde mission kasi kyabadde ekigendwa kyabwe ekyokuba abantu bano so ge gagali ku saidi eyo agagenda maaso okuba agafutuka mu fyuli kuba naffe abatoloka abasibe nze basomaneyo weolinnyo okuba ngaotugobera